Liita z'amazzi obukadde 24 ze zisundibwa ekitongole ky'amazzi n'okukulukusa kazambi mu bitundu bya Kampala n'emirirwano, nga gano gava mu ssundiro lya Ggaba mu nnyanja Nalubaale, ng'ensimbi obuwumbi 6.5 buli mwezi ze zikozesebwa mu kusunda amasannyalaze agasunda amazzi gano. Wadde ng'ab'ekitongole ky'amazzi bakoze buli ekisoboka okutuusa amazzi amayonjo mu bitundu ebitali bimu, bangi ku Bannayuganda bakyemulugunya ku nsonga ezitali zimu. Okusinziira ku kitongole ky'amazzi mu ggwanga, bamufunampola ekidomola ky'amazzi bakifunira ku nnusu 25 ng'abalina obusobozi bakifunira ku nnusu 83, wabula bangi bazze beemulugunya ku nsimbi zino. Ye baleeta 10,000, 15,000 bweziti, kyokka omwezi mwezi gumu bwe guti. Ate ne bills bazituleetera buli mwezi. Bills zaabwe ziba zirina okukola ki? Ziba zirina okujja. Kati kyesimanyi bayinza otuuka eyo mu maaso, kuba tetumanyi COVID wanaggwera, olw'ensonga tetukola. Kuba bill eyinza okujja ng'erinnya ennyo, ate ne weewuunya omuntu eyakasasula bill eyinza etya okulinnya okutuuka ku nsonga eno. Kuba oluusi abantu abamu tebamanyi, newebesanga nga oluusi wabeerawo okugakozesa obubi, nti oleka taapu netambula. Oluusi abamu balina tanks zaabwe zijjula nezikola ki, nezi overflowinga, ne bagakozesa abaana ne bagazanyisa. Kati bw'ogakozesa obungi newesanga bill ekola ki. N'ensonga y'amazzi okuvangako mu kiseera kino ekyakazigizigi kireetedde Bannayuganda okwevuma ekitongole kino. Bagamba mu kiseera kino bandiggyewo ebisale by'amazzi kubanga bangi tebakyakola, ng'ate amazzi geetaagisa naddala ku nsonga y'okwewala ekirwadde kya COVID-19. Tubonyebonye nnyo, baleeta bill tukisasula, naye amazzi tekasiibako. Kuva ku makya olaba eyo taapu tekuli mazzi, n'egyo twasiibye nga tetulina wadde wadde. Ne tutuuka n'okugenda emugga, ate ekitaaliwo mu kiseera ekyo nga COVID tannakola ki. Tetulina mazzi ge tunaaba mu ngalo kulwanyisa ki kirwadde kino, olw'ensonga amazzi bagajjako. Kaakati tuba tunakirwanyisa tutya nga ate tetunaaba ngalo? So balipimye ekitundu nga si kigazi nnyo, ne bateekawo oba tukiyite tutya, center, kugamba amazzi ne gabeera nga gakuŋŋaanirawo, then ne gabeera distributed. To intensify our operations, tutaddewo ze tuyita rapid response teams, nti bwe tufuna obuzibu bwonna ku mazzi, oba pipe eyabise, oba omuntu talina amazzi, tugezaako okulaba nti no turespondinga mu wansi w'essaawa 3. Naye abaffe, omanye ensonga ekusasuza amazzi agafunibwa okuva mu nnyanja eri wano mu ggwanga? Wuuno akulira ekitongole ky'amazzi mu Kampala n'emirirwano aliko kyakunnyonnyola. Gayita mitendera mingi. Tulina okugalongoosa, tulina okugapampinga okuva mu nnyanja, tugasunda. Kati ebyuma ebyo bikozesa amasannyalaze. Nga National Water wonna awamu, buli mwezi tukozesa almost 6,500 okusasula amasannyalaze agasunda amazzi mu Uganda yonna. Mu Kampala tukozesa obuwumbi nga 4.5. Mugalongoosa ogwo tuteekamu eddagala okumeka sure nti no gatuuka ku mutindiro ogukkirizibwa ensi yonna okukola ki, abantu okusobola okuganywa. So kati okukola ebyo byonna kyetaagisa ki? Ssente. Abatwala ekitongole ky'amazzi era bakunnyonnyola ku ngeri gy'osobola okufunamu amazzi mu kitundu kyo, wadde nga waliwo abazze beemulugunya ku mitendera egiyitwamu okugafuna. Amazzi 20% ku buli 100 buli mwezi ge gabbibwa, nga kimu ku kusoomoozebwa ekitongole kino kwe kirina, nga kuno kw'ogatta n'okubba ebyuma by'amazzi. Era nga kyetubadde tugezaako okulwanyisa, era kyetulwanyisa kati, neweesanga abantu bwe babba amazzi, ng'ekitongole tufiirwa, ate ne bakasitoma abalala abasasula amazzi bakola ki? Bafiirwa. Kyova olaba obuvunaanyizibwa buli ku ffe ffenna okulaba nti bw'oba ofunye omuntu abba amazzi n'omulaba, mu reporting. Our systems also, like pipes can burst, like people who are grading roads, they cut our pipes. Wadde nga gwakanga misana ka kiro tabulamu, abamu ku Bannayuganda basiimye enkola y'obutasasulirawo mazzi mu kiseera kino, wabula okubanjibwa mu ngeri y'ekibanja mpola. Okwongera okulaba ng'ekitongole ky'amazzi ne kazambi kituusa amazzi ku buli munnansi mu bbanga eritali lya wala, baakumaliriza okukola ku pulojekiti ya Katosi, era nga wano amazzi agaweza liita 300,000 ge gasuubirwa okusundibwa. Nze Namammondi Deborah, wano mu Kampala.